agamba alina gayiwe naye gayiwe waba tamunoonyeza tamunoonya waba tamukubidde simu tamukubira ebiseera ebisinga there are signs eziraga nti you are just forcing issues in a relationship otya one ekisookera ddala ebiseera ebisinga nga relationship eggwaawo kubanga tuli mu stage etuyita eya dinaayo waliwo ebintu eby'enjawulo ebibaawo nunakuwaako ebintu biringa 7 ebiraga nti relationship eyo esaanawo oba eggwaawo nga tolina nakyogenda kubanga okola okugyako okubanga okwata bbaaga yo okwatamu ebibyo olabike ng'oyitamu ogende. One, lack of communication. Key factor mu relationship zonna is all about communication. Buli lwe mubeera nga mulina less communication nasigatiiga a lot of things temugenda bitegeera. That's why most people mugamba sitegeera boyfriend wange sitegeera partner wange. Ebiseera ebisinga oba ng'oli mwana wa bwala nga at first eggayi wamukubiranga essimu oba yakubira essimu mwalinanga conversation empanvu ez'amakulu eziri meaningful naye essaawa zino ng'amukubira essimu akulaga ali busy ayogera naye nga conversation ebiseera ebisinga gwagitandika ye akulaga alinga talina byakwogera he always say I love you. My dear, you are just forcing issues in a relationship. The more less communication gave out, era gy'ogenda okuba ng'okoma obutategeera boyfriend wo, gy'ogenda okoma obutategeera partner wo, gy'ogenda okoma obutategeera muntu oyo gw'olina. Communication, kye tuyita communication kye kino. Listening and understanding. Ebiseera ebisinga is always good when you are communicating to your partner. Nasooka n'atuula nakuwa omukisa n'oyogera n'awuliriza neyekenneenya ensonga eyo era olunayo gyekenneenya n'agitegeera than to be with someone ng'oyogera naye ng'ate oyogera naye akulaga ayogera it doesn't make sense which means by'omugamba agenda amaliriza nga aleesa ku mutwe omalize nga tulina makuwa. Then ekintu ekyokubiri waliwo kye tuyita emotional distance, intimacy and affection. Ebiseera ebisinga omanyira nti relationship esaanawo omasekati gamwe okuba nga mulina kye muyita emotional distance, intimacy and affection. Weewo time w'otuukira ng'omuntu gw'oyagala nga takyayagala nakulaba aniwo mukuba essimu n'omugamba nti bibi I wanna meet you yaga munnaye empulira saagala kusisinkana sirina budde bwo saagala beera naawe saawa zino I'm not feeling well always ng'alina excuse nyingi ez'enjawulo zaawa because saagala kusisinkana difference oba distance oba emotional distance romance nga takyalina budde bwa romance takyalina budde bwa kwetegeka ng'oyinza okuba naye nga waali awo physically naye ng'ate okwetegekako takyakwetaaga ng'akugamba kino budde sikyalina feelings sikyakiwulira sikuwulira it means relationship esaanawo you call him you call her n'omugamba nti I wanna meet you let us meet agambye aa sikiwulira saagala kusisinkana ekyo ekintu kiba kiragira ddala nti relationship esaanawo oba esaanyeewo okuyiwamu. Then ekyokusatu frequent arguments. Frequent arguments ezo kwe kubanga always muba n'ensonga gye mudisikaasingako naye ng'ensonga gye mudisikaasingako eyo temukwatagana mulina obutakkaanya mu nsonga nga temulina nsonga gye musobola tuula wansi ne mugikiriziganyako nga mu babiri
ng'oyinza okuba nga gonga nti bebi njagala tukole kinaga nedda ekyo tekisoboka sigenda kikula newoozi emirundi 25 zaayinkyenkomeredde it means temugenda mulako nabantu mubanga temusobola kubanga mutula ku mmeeza nemwagwinga on the same issue. It's always mugenda banga mulina differences, always mugenda banga mulina arguments mu masekati gano. It means relationship egenda, relationship esalawo. Then ekyokuna, different future goals. You can do with the wife na plan zamu zimulina, oba you can do with the partner na plan zozo olina zaalikunda omuga anjula. The fact is njagala kuwasa era 2026 njagala tutandika ebeera okulina, njagala tutandike nga tulina mu mukyala naga yunodia. I'm not ready for it. Siri mwetegefu mu kyonjo, siri wedi kubanga andira mukazi mu maka, siri wedi kubanga andira mukyala mufumbo. Tu nomuga nti omanyi anjula naalyagadde ozaalire okukanda omwaka ogujja, naga nti nze siri wedi kubanga nzaala, nkyalina onyumi w'obulamu bwenaazaala kigaa ngigenda kuggwaawo, nina kaddi wange ku mpagala. Omuntu ng'ombeera temugenda mmalako yagamba nti nze nkyalina ogendako ebweru w'eggwanga nalike nga nnoonya ssente, ssente we ziri buli andizaala. Omugamu nentwalaako mu bakadde nti aa tulindemu tupakuse tukiweemu emyaka ndi kulaga mu bakadde. It means mugenda banga temumalako, by'obala birala nnyo ku bibi tebikwatagana. You are just colliding. Tebikwatagana, okaka bukasi, ofuusi na bufuusi. Then akokutano kanoti nnyo kakulu nnyo era ke kakyasinga okuba nga kaleeta obuzibu mukwano gwonna. Loss of trust eri omuntu gw'oyagala oba omuntu oyo gw'oyagala n'alekera okwesiga. Ebiseera ebisinga omuntu w'alekera okwesiga ne wonaakola kimu namwogo ne waanaawulira bwenzibiza nti japo wange omusanga n'omuwala agenda kuona mu bukoonyi sitaamu because takwesiga. Era abantu abasinga bonna ekibaleetedde okuba nga baawukana kubanga obwesigwa tebakyalina bwesigwa, buli omu takyesiga munne. Buli lw'onaabeerawo nga teweesiga munne mugenda beera olwezi buli omu nga mbega wa munne atya. Bw'onaawulira nti japo wazi bamusindikidde akameseji ku ssimu ogenda kwagala omanyi kameseji ako kavuddewa era ani akamusindikidde. Because of lack of trust egenda leeta kye tuyita tight marking. Tight marking eno ebeera etya? Tight marking eno ogenda tuuka time ng'omwagalwa oyagala omanyi aliwa, alinaani, akola ki. Every single minute, every single hour ogenda kwagala okuba ng'omukubira amasimu omanyi gw'ali naye akola ki. Abamu mutuuka ne time ne muteeka bu tracker mu ssimu z'abapatana bammwe, ne muteeka bu tracker mu ssimu z'aba boyfriend bammwe omanyi abadde ayogera naani, ani gwe yasindikidde meseji, yabadde mu kifo ki, ye yabadde akolawo ki, nga ne oba okimanyi nti ali ku mulimu nga tosobola mwesiga. Ekikuleetera okuba nga okola tight marking, ekibaleetera okuba nga omukwano guggwaawo. Once you lose trust in someone kigenda kubeera kizibu nnyo okuba nga agiza era ekiddako mugenda gamba n'awukana era patana waakugamba nti si kyakwesiga n'onaamugamba ebyenkana ti n'onaamukolera ki agenda batakwesiga. Then ekyomukaaga tukiyita decrease effort, okubanga amaanyi energy bye yali ateekamu nga bikendedde, eyali akubira ku masimu takyazikuba, eyali akuteekamu n'omuga nti bebe nimuwadde n'ayanguwa okupakuka n'akutwala mu ddwaliro n'aketamira ku HIV takyabikola, eyali akola ebintu eby'enjawulo mu bulamu bwe takyabikola, amaanyi gye yali ateekamu n'effoti nga bikendedde. It means awotowa kyaliwo relationship, awotowa kyaliwo mukwano. A lot of things ne bikyuka my dear.
avuyina okwezuula. Akasembayo, yeyo tayimu emutuukira ng'omuntu alina ekintu kye yakola mu bulamu. N'ali sookini ku mistakes ezo ze wakola. Na always aga nti munnaayo yapa wazi olina ekintu kye wankola mu bulamu naye sigenda kyerabira neewuliba ddi neewuliba ddi. Omuntu oyo buli kaseera agenda bayina omusonga ogwogwo. Omuntu oyo buli kaseera wanajjukira ekintu ekyo agenda kuzza the same mistake gye wakola ereete argument mu masekati gammwe. Ereete olutalo mu masekati gammwe. Okulwanagana kugenda banga tekuggwaawo. Okuyambagana kugenda kuba nga tekuggwaawo. Enjawukana zigenda banga teziggwaawo buli kaseera because tasobola kubanga akusuubira the mistake gye wakola. It means relationship eweddewo. Tokyalina lugendo. You are just forcing things. You are just forcing issues in the relationship. Once you realize relationship will go. No geza ko you need the best nirigana. This is a time ya dinado. It's better pack your bag and things. No moving on. No time is over and over. Omukwano. Gugwawo. Era omukwano gutuuka tayimu ne gusaanawo. N'ebiseera ebisinga basinga basigaza kituyita partnership oba ebintu eby'enjawulo byogera okolera omuntu wayo. Naye kyo kiba tekiri omu masekati gammwe idea. Tewali ky'ogenda kufuna. It's better accept the moment no moving on. Wabaayo omuntu oyo ali ku munne omuddamu n'akwagala. Sijaso kao 104.9 that's the session that you can apply. My name is Jeff.